Naja ne magamba. Nti okuva omwaka guno lwe gwatandika. Omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yatandika okutunula n'alaba enkaliriza abantu bagamba. Kiki ekigenda maaso. Mukwano gwange ebintu byewuunyisa. Omukyala gwe bayita Anita Amongi. Mama Lususu. Sadolini. Kati kino kye bateekateeka ogenda kutya. Mama Lususu Museveni amujjamu FDC. Namuleta mu bibina ebya NRM. Bwayingira NRM. Mama Lususu muite Mama Sadolini. Munange naja bwatyo nafuuka Speaker of Parliament. Nga bamaze okujjawo omugenzi Lokoli Jacob Olanya. Mama Lususu okuva lwe yajja. Abaka Parliament. Enguzi z'abawadde obajja ku mulamu omutuufu. Munange nga z'amaanyi. Mama Lususu. Muite Mama Sadolin. Atakini Ssemujunganda. Atakini baabaswalirwa bonna. N'abatuuza n'abateeka mu dustbin. Bonna ne bakyuka ebirowoozo. Mukwano gwange Yoweri Museveni. Gye buvuddeko bwe yalabye. Nga Norbert Mao. Mawe ow'eggulu. Amaze okukyuka n'amwegattako. Nagamba bulijjo ekyo kisobola okuleeta impact mu opposition. Kisobola okukola amawulire. Nagamba ekitegeesa. Ne National Unity Platform. Essaawa zino bwe njikola kye kimu. Kiyinza okukolebwa. Wulire mboozi. Yoweri Museveni ng'akubira Anita Among essimu Mama Sadolini, Mama Lususu. Ng'amugamba njagala onfunireyo. Ababaka ba National Unity Platform. Abawererako ddala. Mission gye twagala bakole yeruwa. Wulirize mboozi. Bangi mwalaba miliyoni ana. Abantu ze bagenda ne bapikinga mu Parliament. Omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu n'avaayo n'abagamba muzeeyo miliyoni ana abantu ne bagaana. Muganda wange kyali kiteeketeeke. Okulaba nga nope. National Unity Platform, People Power, ekibiina ky'abanna Uganda, bakikuba ekigwo. Katonda n'ataasa omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu n'alengerera wala. Wulirize emboozi. Miliyoni ana bwe zajja, omubaka eyasooka zikwata bamuyita Tebandeke Charles owa Bale Constituency. Tebandeke Charles ono, twasooka ne tufuna ebifaananyi bye ng'afukamidde Anita Amongi. Mulumbe lwa Jacob Olanya waka. Ebifaananyi ne bitambula n'abye wakana. Ne tumugamba Tebandeke omutwe ne size nga si gwa katongole. Nga ye gwe ne ye wakana. Ne tusirika. Kyazi Tebandeke n'atakoma okwo. Information inejja Tebandeke. Omugenzi Ffeffe Kasserubogo. Eyali Central District ye Kayunga. Abasajja abanyamulenge. Baite the champions. Abakulembeddwa mu Moses Kalangwa. Baamutemula olwoggaana okusayini ng'okutwala ekibira ekiri ebbaale Constituency Galilaya. Tebandeke Charles n'okola obukujjukujju ne musayini ng'ekibira ekyo ng'okwataganye ne RDC eyafudde Aji Mutumba Nsereko ne mutwala ekibira ne mukiwa gavumenti n'ezimba byezimba kati bali mu kujjayo golodi. Tebandeke Charles ne tugamba kale katumuleke bwe tutyo. Amawulire ne gajja. Ikwe nga bwe mukwatagana ne Kalangwa mukayunga. Tebandeke Charles. President Robert Kyagulanyi Ssentamu. N'abaita ekamocha. Mu meeting eyekyama eyabaka Parliament. Ne babuuza mwajjeyo sente. Sebo gwe n'oyimirira bulungi bannange ze nazijjeyo. Era Tebandeke Charles. Ensimbi ze wajjayo. Miliyoni ana. N'endala nga bagendo babuulira ekifumbibwa. Wulirize emboozi. Njagala otye. Na Uganda sabira nyolo batu Kyagulanyi Ssentamu. Waluwa olukwe lw'okumuggyamu obwesigwa. Ulire mbozi. Abantu bali mu kwerimba. Ulirize mbozi. Waluwa olukwe. Weba pulaninga. Mbubagala kujjamu Kyagulanyi Robert Ssentamu obwesigwa. Mission yeri etya. Okumanya muli kugansawo. Temuna tegera who is Bobi Wine. Temuna tegera Kyagulanyi Robert Ssentamu. Droni zange zingambye zitya. Banange Kazibwe Bashir oba kikolimo oba yetaaga asidi.
Kazibwe Bashir Mbazira, Tebandeke Charis, Teddy Namboze, Kagabo Twa, Nava Lavenendo Kusoma. Mwatu demu meeting ne Anita Amongi. Meeting yenu yabadde ku Serena Hotel. Nemutesa ebintu bino wammanga njagalo ulirise. Muna Uganda bagalo kuletesa sage munopu. Abantu bano abambasike toke ewanita Amongi ne Yoweri Museveni. Bashir Kazibwe eriye yali tsika wa muozi. Ereri mufugide kagumba wegoke. Nga wengyo kere la NTV ye ya Nice TV. Aba sajia mamu gamba. Gundi wofise zazi mbiwe kawempe. Chibera chitia ngoli mbega wafe. Nota zitu ulira. Era wengyo kere lo kumabu Bashir Mbazira. Maguja eyetago gagamburwa. Wofise zino kufalesa ateke wawo. President we gwanga. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Najamu constituency yo. Nota labikako. Bashir Kazibwe nota komoko butaswala wachiri ogenda nga tewali bantu niwe kubisawe bifananye nibagamba omubaka ze notu abantu bekawepe south kasajja gwe yetaago okwokya sidi okutimbula ebipande byo nibagamba twafuna ekyeneena Bashir Kazibwe gwe wafuna amaka mu bitundu ebyebulenga noloza kiwedde Oruo kwengo ino Uganda kukini karisa. Eyakuwa mcharo mnyamulenge akufumbile waka. Chote chigenda kuonya. Era mission nige waba wade kanjibuli lensi. Muna ange mchara nita mongi sadolini. Nga ita babaka tewa andike Charles wabali constituency. Kazibwe Bashir Mbazira. Twaka gabo. Teddy Namboze. Nga batu la mukafubo. No mkulu omulala gwengendo bagamba. Weba planninga, singa wakoze impeachment, kuloba tichagula nye center president wa Uganda, mbugweba wabaleta, bata andise batia. Echintu cha milioni ana, banji chaba njiga. Kubanga bali bagalo kulia nguzi, bali bagalo kulia center ye chibi, na ye munango mkulembeze wafe, engeri jia inensa, engeri jia chawa center ya Museveni, na bagamba center muzize yo, abakulu nebatengua. Era mchino, Mkulembeze wafe muli mubaka eyalya sente. President wanalabikako mu constituency yo. Aino kulabisa. Ejo chiri kulikodi temugenda chuona. Batese zabatia. Njagala ulirize bulungi. Banji mwalabyo na kule gulonga. Tebandeke Charles. Ajidwa kechifo. Cha Ministry of Fisheries. Ministry of Fisheries. Ebyo buvubi. Nibamu chusa ni mapinduzi. Oyo mapinduzi. Ye ya lete chitese chajako na lebo zake. Ono teba andeke chalisi. Afuse bloka ayo eri Museveni. Okulaba nga abakaba nupu. Aba kone kitinge wanita Amongi. Teba andeke chalisi. Bamu wade missioni. Nemu kwano kwe Kazibwe Bashir Mbazira. Bagenda bano onye mikono. Ejaba abakaba National Unity Platform. Okuja muloba tichagula nye center mwe wesi kwa. Era bano baina ekibiina ky'ebyobufuzi kye baagala okutandika mu bagenda kituuma NTC bagenda